Oyo ye mukyala gwe wagamba okundeetera. Yoyo malayika. Katonda wange. Malayika. Malayika muki oyo? Oyo sitaani. Omukazi oyo mu bakazi bonna bonna abali mu nsi n'ofuna mwoyo gw'ondeetera. N'alyoka akwata mu kibatu. Ye ndi ali otya? Mwana gwe okimanyi bulungi nti senga saali mukazi nandibadde kitaawo. Okiri senga. Ekyo tokimanyi? Kimanyi. N'olyoka ondeetera omuntu n'alyoka mbuuza nga ajagaladde bw'atyo. Kati nno nze kankubuulire kino mwana wange. Oyo omukyala simukwagalizza. Muganye, oyo muganye, simukkiriza era simwagadde mukyawiddewo. Senga nange ensonga nzirabye bulungi. Mwetegereza naye mbadde nteesa. Tufune engeri gye tukiwumbawumba. Tujja kwogera naye ajja kutereeza. Kiki kye tuwumbawumba? Ngawo kiki kye tuwumbawumbawo? Gwe tetwakubuulirira. Toyina mpisa. Kati n'olyoka olondayo akanyaggulika akakazi tekalina mpisa zonna kondeetera. Nedda. Simukwagaliza. Anti olaba senga obukambwe okozesezza bungi. Obukambwe? Kati ssebo otandise na kunsala nsobi zange bwe ndi omukambwe. Nedda senga. Ate kati okola kiki? Mbadde nze nteesa osonyiwe nze. Sonyiwa nze mutabani wo. Oyo gwe tutaakula naye. Tuyinza okubaako kye tukola kyonna ne tuswala. Nze siswala. Afadhali nyonoona. Kati nno kankubuulire n'ekirala. Emikyere gye mwajja nagyo ogijjukira emikyere gye waleeta. Ne sente ze wampa naguze ennyama. N'enkoko weeziri. Buli kimu weekiri seggwanga baagisaze. Naye nkulagira nti mujja kuvaano bwadde akajiiko bwe kati nga temukakombyeko.